Abatuuze ku luguudo lw'Entebbe okuli Katabi, Baita, Kitubulu n'awalala bali mu bweraliikirivu olw'obuzibu bwa kasasiro. Ate ng'ekiswaza nti ne ku nguudo ayitiridde obungi. Bano nga bakulembeddwamu Kayanja Louis bagamba nti kasasiro ono abantu baatuukanga mungi nnyo ne basalawo okumusomba nga bamuyiwa ku luguudo okusobola okwanguyiza ebimotoka ebimunono okumusomba. Kyokka n'amala omwezi mulamba nga tatuwaliddwa. Tosobola kuleka abantu abafumbira byakulya n'olekawo kasasiro ono bw'ati n'akuŋŋaana bw'ati. So ng'abantu babalaga nti kasasiro emmotoka weziri ezimuyoola naye nazo tebakyalina maanyi oba tebasasula busasuzi simanyi kuba w'otunulako eri yonna yonna nga weyiseeyo yonna w'olabye kasasiro mungi ku kkubo. Bagamba nti bali mu kutya kubanga ayinza okubaleetera endwadde ziva ku bukyafu ate nga ne gwe baayiwa ku nguudo aswaza naddala oluguudo luno kubanga lwe luyingiza n'okufulumya abantu amawanga g'ebweru. Oluguudo oludda ku airport, oluguudo oludda ku State House naye kya kibi nnyo nti lwe oluguudo olulungi lwe tulaba nti lwe twandirabye nti tunywenyumirizaamu lukuŋŋaanirako kasasiro okusangako embwa ezifudde. Singa bateekawo kati nga wano ekintu kino kigundi mu basuula kasasiro ne kijja ne kisitulawo ndowooza bali supposed okurisponding buli lunaku oba buli after 2 days nga balirisponding. Naye gavumenti ekyo yakiggyamu engalo. Basembyeyo nga basaba gavumenti okubajjukiriddemu okusomba kasasiro ono ku luguudo luno kubanga kibasusseeko ate ng'atuuse n'okuteekebwa mu bifo we batundira n'okusiika ebyokulya. Kye tusaba abo abantu abatutwala era abatufuga batujjukire bategeere nti gye tukolera nayo yeetaaga okulongoosebwa tubeere mu kibuga ekiyonjo. Meya we Katabi Ronald Kalima ategeezezza nti ekyakasasiro si kikye kubanga amaze emyaka 3 ng'asomba kasasiro ono naye nga mu kiseera kino gavumenti yatandika okutwala emisolo egikuŋŋaanyizibwa era ebaweereza buweereza ssente ez'okukozesa kyagamba nti kibakaluubiriza emirimu. Katabi tubadde tukola bulungi emirimu nga system gavumenti gye yaleeta empya tetunnagifuna naye kati bwe tusolooza omusolo government ng'egutwala nga tulinda emyezi 3 ng'eddamu egutuweereza olwo tulyoke tukole emirimu. Naye kati ebintu nga kasasiro tuli tubadde tumanya nti buli wiiki tulina amafuta ge twateekawo ku ekyo. Naye kati gavumenti bw'ejja n'etuwa ssente ne tuzikozesa egyo emyezi 3 ne tatwongera ndala y'ensonga lwaki olaba ebisasiro bingi. Godfrey Sempija yakusakidde gule lino ku Bukedde TV.